Kale kwebaza Katonda okusookera ddala nti Katonda akuumye pulezidenti waffe ate n'akakiiko konna akatukulembera. Bakadde bange bavubuka bannange nze nkyeyita muvubuka newankubadde nina masiki eyo. Siniya yuvu. Njagala okusookera ddala okubayozaayoza. Mbadde mulwadde okumala emyezi esatu. Naye nga era ngezaako nnyo okulaba nti ngezaako okutambula. Tulina okusoganya. Sigenda kubeera kutwala kiseera kinene nnyo kubanga nkubiddwa akaama ate ng'akaama kakulu etuli. Naye okusookera ddala njagala okubayozaayoza olw'okuba nti mwasobola okusoganya ne muwangula. Ebikozesebwa tibyaliwo naye kisinga obukulu nti mwasoganya ne muwangula. Ekyokubiri njagala mbategeeza nti amazima ddala Katonda atuwa abakulembeze abalungi naye tulina okubeera nga tubeera relevanti, tubeera ba mugaso eri bakulembeze bannaffe. Ekigenda okufuula obukulembeze obw'enjawulo bwe kulaba nti obaako ne munno gw'oyamba mu bukulembeze bwo ne butafuuka bukulembeze bwa mpewo. Tulina omukisa munene nnyo, waliwo bannaabwe abatandise dda okututuukirira ng'era batandise dda okuteekateeka bannaabwe n'okuyambibwa, batandise dda okuyambibwa. Lwaki? Kubanga bakozesa sisitimu eziriwo abamu ze tutalinako obuyinza ng'ekifo ky'oba mmeeya w'e Nakawa. Nze mmeeya naye ate nze emupigwe soko limuke gwe gwatu kakati oyo emugaali wano otegera bulungi nnyo. Naye tulina bye tusobola okukozesa. Bannamwe abamu batuukiridde dda ne batandika n'okugasisa bannaabwe. Kati oli wano walondebwa, tandikirawo okukola kodawaka ate bw'obe n'omukulembeze ku kyalo kyo gwe kabaka gwe pulezidenti ku kyalo kyo n'olw'ensonga eyo ku kyalo kyo gw'ovunaanyizibwa okukola byonna mukama waffe byalibadde akola ki gwe mukiisewe n'olw'ensonga eyo lwabeerawo obuzibu nga bwagundi yingirawo ebintu ebimu tebyetaaga ssente. Nzosanga nga ndine mujjamu oli nagamba ataani oyo kumeya w'e Nakawa nti o ye meya w'e Nakawa oyo olwo ne bantegeera mbadde relevanti saagala kwenyumyako naye nnondeddwa amawanga ng'omukulembeze n'amerika nandonda nga emaging leader taki nenoonawonotayagala ensi kati wantegereza Korea erina projekiti gyereese nangenda gitandikaku era nkubirizamu abalina ebibiina nga musobola okukola sabbuuni kumukole sente zimugula weeziri kola gurupu muta muntuukirire otegera bulungi nnyo n'olw'ensonga eyo kwagala tubeere relevant. Njagala okwebaza mukulembeze waffe, njagala okwebaza mwami Joel kubadde mwogezi mulungi era kkirizo bagaana naye batandise okukuzoganya batuzoganya eno naye batandise okukuzoganya bategedde waliwo obugaali bwali butegekeddwa otegera bulungi ekisaasi ne bategeera nti bali mazina agenda kubeera n'ensonyi agenda kubeera ne bakubira poliisi ebukoleki ebusitopu ne babusitopu. Nze mwennyini olunaku lwe neewandiisa bantutte mu kkooti kulw'ettaka ly'emutungu era ngenda kusookera mu kkooti kulw'ettaka ebyalo muna ebyalo biwerako nga musanvu bantwala mu kkooti kulw'ebyalo ebyo. Ndyeri ku mazzi nago bantwala mu kkooti ne paalamenti ogenda okunyonya lwaki nagaana ennyumba z'abantu okumenyebwa. So njagala mutegeere nti tuli mu new normal tulina kuzoganya ate mubeere bagumu temutiririra. Nze ndowooza mu bakomanda ndi musajja mukambwe ate siri mwangu mbabuulira apakati nkitegeera abavubuka era nagambye town clerk kugenda kubayita mulayizibwe newankubadde nti mwe muliko kati batandika ddaki okubeera n'obuvunaanyizibwa obukola bugenda kulayira bunaabunyo sabo taata njagala okwebaza ennyo olw'okutwesiga
no banga watusemeza era nga mwatutwategeezebwa tulina okuwagira abamemba abannabwe mwami nubyanunu njagala okwebaza nubyanunu kwebaza nnyo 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 nnyini wengeziza ku ground ndaba nti ground otandise okugitambula n'okutunda nupu wamu n'omukyala wo wamusanyuni webale taata webale nnyo sijja kwogera bigambo bingi ngenda kwewandisa olunaku olwenkya nga nvudde mu kkooti essaawa ngenda mu kkooti ku ssaawa 8:09 kitundu ne wani webale nnyo mwebalire eddala sebo mc webale nnyo mwebalire eddala katonda bampera omuti naye abavuka muyiga okuyita mu ofiisi zaffe muyiga okuyitayo mu ofiisi you can be relevant kaseera webale So nga tebanna tukyakalanya tugenda kusaba omukulembeze waffe ajje ayogereko gye muli ate tulabe engeri gyetweyogereyo embeera gye tulimu okugiraba saawa zino tuli mu kwogera ne bali mu kumenya geeti yaffe abasirikale abamagye n'abapoliisi yembeera gye tutambuliramu njagadde okukozesa ebigambo bitono okubawa amaanyi embeera gye tulimu si eya bulijjo baganda bange mwenna bagenda gezaako okukozesa ssente okubagulirira nga basinziira ku bwavu bwamu ekinaagaana bagenda kukozesa amaanyi nga bwe balimu okukola essaawa zino mpulidde bingi bye mbadde njagala okwogerako olwaleero naye njagala mumanye nti bwe tuli tetuli mu demokurasi abakyakayanira zikaadi abakyakayana nti esibye obukifo tetuli ku lutalo lwa bifo tuli ku lutalo lwa kujjako nakyemalira tunamala okujjako nakyemalira mumanyi nti ebifo byonna byonna emitwalo n'emitwalo bijja kubeerawo tukkiriziganye ebifo byonna byonna bigenda kubeerawo mwe baganda baffe mwenna mwenna NUP twagitandikanga political wing ya people power naye ng'oluvannyuma lwa byonna tuli balwanirizi baddembe ffenna uganda yaffe ffenna era nga tumaze okujjako museveni buli omu ajja kubaako ne wasaabingira aw'amaanyi abekitiiwe ensolo ennene kyetugobya kinene okusinga ku kyetuliko saagala mu buzaabuzibwe bwa kansala mu buzaabuzibwe bwa mp mu buzaabuzibwe bwa meeya yesu tulina bana bakulembeze abalina flag zaffe waliyo naye abatazina naye nga bakola omulimu gw'amaanyi mugende mu maaso nga mukola omulimu ogwo kyetulwanirira kinene okusinga kaadi y'ekibiina tulwanirira ggwanga lyaffe lyonna lyonna nga bwe bamenya okuyigira muno kano ng'ebigambo byenjagala obagamba mbigezeeyo njagala mukimanye nti kuno si kwe kulonda okwa bulijjo eno gavumenti nga bwe badde ekola egenda fuba nnyo n'okukozesa abamu ku bannaffe bagenda bassaamu ssente abalala babakozese okutwerindikamu naye ng'ekigendererwa kyabwe mukimanyi kozi n'ensonga y'abakyala nja kwebaza abakyala abenyigidde mu bukulembeze twali twogera ne muganda wange nubyaniomu ne mugamba naye nubya lwaki tuvawo newesimbawo n'agamba obize nja kusaavingira wendi naye ati mukyala we yatusanyusa n'agamba oka mumusaavingire we muli mu robert obstyle leka mbayingire mu webale nnyo maama n'abakyala abalala mwenna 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 abali wano n'abatali naffe leero njagala ebigambo bino mbimaleyo bagenda okutuuka munda nga tubimazeeyo kaddooza ne bwentema mwebale nnyo mwebali eddala Abakamera bakulembere.
Can I have a few members to tell us what we are doing here? So we play, let the camera people be there. You take your side, it is okay. He's here. Where is another one? Let him start. Let him. Yes, yeah, two of you. So we work together. Uh-huh. That is a lot of then let us be orderly. Let us be orderly, okay? Yeah. Okay. Don't put a lot of where is it? Where is it? I'm going to go. Ricardo Yang. You're supposed to put it on the room. Just give us your names. Let me send you.
First get the cards, then you come in. Jonah. What you are selling to shall open. No. They get your card and the card. Hello. They are bringing it. What they are bringing? You bring get your card. Like you have done. Hmm? This is what you want. You must show yourself that you are fresh. This is the food you have. Suspecting something inside you. You are going to let us first do it, then we go. No, at least you tell us first. Yeah. I don't know whether I can. Because we have to know why you're doing this search. Yeah. It's ethical. Because when police comes, yeah. It's making you explain us. Yeah. It can come that but to be precise, yes, we are looking for anything that either belongs to Uganda government. Oh my goodness. You get it? Anything that can break the law. We don't have really? No, bro, I've got a cacao. But it's so let them take a search. No, you take. We are not saying you have them. Yeah. That's why but we're really, pastor, but why today? Why today when we have our meeting of the youth? It means that no, let me ask before Mark. Why did you say? I wonder. Once we start talking, we shall not finish. I know, yes, my brother. Let the work be done. Let them work. Okay, you continue. But to our surprise, what can we start next? What can we do to make surprise? How can you come with a grinder if the wound, the door can be open before you? Yeah, we brought friends. Is it? Bro, it's okay. It's not right. Okay. It's not right. We are professionals. It's okay. Let's finish and then we shall talk. We shall talk? Yes. But people are looking for what is it? It's okay. Okay, it's fine. Now, please, have they checked? No, they are searching. Yes. What we can do is it's fine. Now, but you know, just stand there, take a look at it, but don't be getting. Yeah, when we can start like 1 hour to the table. You almost have a economy in the world, I guess. Yes.
that form of the children. I have to be there. That's how you go. You're talking about the last thing. Your phone.